ono otya nali ndi waka papa nankubira essimu nangamba olwemugamba ndi waka nanga jangu papas nengenda olenzija amusanga ono nemutaasala kabenge nenge ekigere kiri mu mbeera mbi nangamba nti mu bulamu olinamu omuntu gujjukira gwewanyiiza nomugamba papa nyinza okuba nga namunyiiza naye nga sikola ki nga simumanyi nangamba okimanyeko nti eddogo gyeriri nemugamba papa nkiwulira nti gyeriri naye benze tebandogangako nangamba baba nga ebyuma byawano byakebya toyina bulwadde nettake ne baga toyina bulwadde ngolowooza ki ekibunza ekigere kyo nambuuza maama wo gyali mugamba mama wange gyali nangamba alwa nemugambe waffe ekyotera nangamba ngenda kuwa emitwalo aga amalala enzi endala nga tukomyewo nangamba otekemu amafuta ogende ewamu bw'otuuka ngenda kwongera emira ya 10 wana 2 wali nkwongera 10 ompa maama wo ogende naye nkakazi nti otuuse era emmotoka bali bagyolezaawo n'agantera ku ssimu budde bwe buti nensimbula kiro anti ze mbange nakola ekintu nkolerawo anti emmotoka yange ya automatic ate okugulu kwali kwalala kwali kwa left kati ngaokugulu kuno okwadde okuvuga buli kimu adde emmotoka bagivugisa ekigere kitya okujjako eyagiya motoka automatic ekigere kimu kyekirinya omuliro kyekirinya buleeki toyinza kulinnya muliro adde same time nolinya buleeki nengenda ewaffe mu kyalo nenkola ki nentubuka natuka sawa nga 5 nenkubira papa nemuwa maama enkeera nanterako emitwalo 10 nangamba kati oye katonda wow'okunsi mugambe ffe tugezezaako biganye era nange nemugamba bwentyo kati ate ye namusanga yalikirira dda mama wange yali yandaba naye yasemba kundaba nagenda nemusibula nga ngende taki naye ngalowooza nti oba navaayo mponyeemu kati bwe yandaba nga embeera esiŋŋane kweri ate amaanyi ne gamuggwa naye olw'obuyinza bwa Mukama natutambula ng'abantu abakulu era bwe natambula ne bampa eddagala ly'okunywamu mbwa biki ensonga lwaki ndi bwe nti kati eddagala lyonna kusala kunywa kusiiga wagendako eggulu nomalayo emyezi 3 nova nga hoteri ekubanja genosaleta omulabye soko tumumizi olugendo lujja lutya otokotya okubeera eggulu okusiranira eggulu kakati bwoba oyogedde ebyobulimba ensi bimaze bimanya kati lwaki oyagala nkugamba ebiriwo nze eggulu okwiyalingamu akatono nze eggulu saagendayo wano bugenzi wano nze natandika okulaba genosale mwaka gwa 2020 tuli mu covid nze nasitula bannange era nze nabatwala bonna bannange abo rising twabayitanga promising stars eyo yali gurupu yange kale bwoba onfunya ate lwaki otambulira ku mawulire ate agenda era baga bulimba kati mbadde nkulaga nti gino sali namulabadde ebbanga okitegedde era abadde muzadde gyendi okumala ebbanga lyonna otegedde ate nga sinze nzekka tuyambye mu bantu bangi abayimbi bangi njala omuyimbi omu aveeyo mu Uganda wano ogu ne baba Kyagulanyi agenda tasinga nanko Jenosali Musale kuba buli kifaananyi kyo yali asinga Jenosali Musale mu simu yange muno nkirina nze njala omuyimbi wa Uganda ogu aveeyo agambe nti nze sisinka nanko Jenosali Musale akyogere bantu beeyo ne beekazaakaza ng'ekiro bakukuta ne bagenda oba oli ggulu ononya mukulu ono n'omusanga nga apapala anonya mukulu yebisa ebimasiki okitegeera
Tuba musajja atuuka yava ne mu mbeera n'akyawa abayimbi nga bakuta anagenda bawa ssente ate ne badde ne bamuvuma ne bimutama okitegeera alina bye yakugambako gwebujjukira si bye yaŋŋamba be nalaba bangi nze siina muyimbi yalala bijensali musayi nga simuyina ku simu wano okuva ku Bobi Wine bonna mbalina wano Bobi Wine yamulaba byadda anti gwe bwolowooza kati interview eno gitagambye tamulabanko nze nina kifaananyi kye nga talina nviiri ng'ali naye ng'alina engozo ng'ezo biri byogamba byali bya duledi gwe anti zega interview gena zitta zinjalabewo omuyimbi agamba nti talabanga gyonsali musale nze nzijeyo obujulizi abo sime bakina walukagga bonna njalabewo kati tamulabanga mu vidiyo wano mbulina tomala kulya kyamunno n'omuyita mubi otegedde tudde ku nsonga eri eggulu nagenda eggulu nze mu kugenda Turkey Junior yampadde appointment nga ngenda mulaba mu gwokuna kati nagenda Turkey ennaku z'omwezi 25 ogwokusatu nyumala omwezi mulamba kati nga appointment yange erina okudda ebeerewo mu gwokuna negenda kuggwako bonnakomawo nasanga ekola ki eyiseeko kati nemuwezanga message bwenna datuuka ku kisaawe leero natuuka saa 10 nga bukya emmotoka ntwala bagikola service ekiro ekyo nentambulirawo baka ggulu nasaba omusajja bamunyeezanyeeza dda nga mukambwe nemmalayo emyezi eki nga tanyambanga naye bwe yamala yanyamba wagenda eggulu soko tuyimize lwaki obuuka ebimu lwaki eggulu oyagalayo nnyo ati wabonerabonerayo nnyo nze tebakulima nti nabonaabona agamba atuuka nga tolina kyakulya je notaddamu message zo anti kati gambe ekigambo kimu waliwo ebintu ebitasoboka mu bulamu kati nze Mugema wendi ndi brand siri kuleva ebula kyakulya trust me olaba tekyambula ttake kati nze levo kwendi mu Uganda eno mwendi siina wendaga nembula kyakulya olw'ensonga ne bwe mba ŋŋenze eggulu bakkalamojja siyinza genda mu disitulikiti namba nga sinayo muntu omu ammanyi okitegedde ekirala nyina social capital be bantu abo betuyimbira nze andi nsobola okukwata essimu yange bwe nti nenfuna $20 mu ssaawa etya nga tewali ampoze nga bonna bampadde otegedde kati ezo mboozi zamala banyumisa mboozi ate omuntu abuliddwa ekyokulya kuba nze eggulu nagenda mu takisi kati omuntu abuliddwa ekyokulya afuna amafuta g'emmotoka akola service emmotoka bwe bagamba mbu ebyogambye mbu munatuuka eggulu mbu nensiiba enjala mbu ne bangaba mu loogi nze ndi brand kyera nyina busobozi kuba nali tukozeko eggulu neŋŋendako nesaba jeno omukazi wa loogi nemugamba nja kukusasula nga ndi Kampala nenvayo nga mangi obukadde obwo era jeno nsale nazimpa nembusasula nze levo kwendi mu kuyimba nesigibwa ane soga mpeeza emitwalo 10 n'oginyima kyenkugamba okitegeera okufuna erinnya tikuba kwakubuukira abantu bagababula bw'ofuna erinnya oba omaze okufuna favor nze mbadde nkitereezaamu kiri kyobadde ogamba ekyenjonsale musale nze nga nze antwalanga mutabani we era nange mutwalanga kitange tatange bwe yafa ne muziika mukama nampa sale musale tolinda abalunaku lunalumu nga nzina tv gwe ndiko nga muvuma oba nga muvoola baigane sivuma ondabaka nyina mundu gwemvuma naye ne bwe banga ntuse ku mbeera bwetyo siri kikola kwani kubanga omuntu atajjukira abatagaba nze gye nsale musala mbeereddewo ebbanga lyonna era ne bwe yannumyamu emyezi 2 era maana addamu ne mulaba era nakola ki ekyo saamulaba naye yampa ssente ezo kiralinga bbiirwa awo n'abaako Kampala wansindika nkoleta essise endala nenzuka nenzigana nenzirayo mpaka luno lwenzeeyo ogusemba naddeyo ogusemba ngera njagala ye nga njagala ssente
kati ane nkubuuza ekibuuzo ng'osobola okumala emyaka 2 nga tokola abaana bo baliisa ki kati nze agimaze mpa kulediti kuba maze emyaka egi nga siyimba naye nga nyina abaana abasoma atali omu atali babiri atali basatu nga nenyumba gyensulamu mpangisi mbadde ngisasuza ki wali wetegekera nedda muziki waffe gwetuyimba tatusasula kutuuka ku sseeryo nti nina sente zisobola okukola ebyo ebintu fe abayimbi tubeera nga tuyinza emmere ya leero abasinga temweterekera tutegese eki okutegeka olonda lwozi mayunya nogateeka mukubo bwotye kati kagambe ekigambo kimu ekisumbuwa abantu ekirala ande nze kino kyenkola kitone kyange nze siri mutembeyi ntino akafeogeraba nti kutembera na kyakala no nze kyange kitone siri mutembeyi nze nyimbe oluyimba omuntu nalwagala nagamba muyimbi wange kyoba bwe nalwala ensi n'ensi yansondera sene nga sirina bwenkase byebera byetufuna mu mulimu gwaffe naye omusuubuzi ava nagenda e China nagamba ndeeta konteyina 2 nzifunako miliyoni bweziti era nakolaki nazifuna mukuyimba si bwe kiri oba mukatemba si bwe kikolaki abantu banamanya nga manene naye nga betulina bitono naye gwe nerabira nti nno oli omusuubuzi ye buli kyakola afuna tena kyafiirwa nze nkwata baana nga nensimba nga bagenda okukola ku papaazi wano tuweze genda kati nina show yange nga 3 ogw'omunaana wano the return of Daudi Mugema naye mukama nankuba balaayi olunaku olwo enkuba neetonnya kitegeeza mba nyina okusibirako mukomera kubanja kuba nali amabanja gaki naye omusuubuzi w'Echina ne bwamala emyezi 2 nga tatunda lugoye na lumu era wakiri abitunda mu sukulapu n'afunamu zaafunyemu nze ebipande byentimbe ku miti mbitundawa baana nzitundawa obulamu taddeyo ku TV mbutundawa tukola omulimu gwena lisiki ey'amaanyi ennaku z'omwezi 3 ogw'omunaana wano ku Papa's Sport e Makindye ekivulu bakiyita amadda ga Daudi Mugema maze emyaka 2 nga siyimba abantu nsaba bajje bannyambe banzize engulu kuba nawonye naye ndi mu bbanga omuntu bonna bwe nali nkutegesewo nabujjawo olw'embeera y'obulwadde ng'ennaku z'omwezi 3 ogw'omunaana ndikyotera ewaffe ekyotera mu kisaawe ebivulu biri era nsaba munyambeko banaye mutambuze enjiri eno abantu bajje bannyambe bampagire kuba kati batajja okujja kulema okunzita ate pressure zinzite so nkulaga nti omulimu gutukola ande risiki nene okitegeera tutambulira mu risiki y'amaanyi ng'ate tufuna kitono so tonenya muntu ogambe nti tategekanga olubbanga lyayimbidde naye gwomanyi mu bbanga eyo ntaddemu kyenkana ki tusacrificinga ebintu bingi okukuuma amannya gano okitegeera ndi mu kukuuma oba ontegedde abantu bawano bawagira muntu wakabi bogwa ku maapu nga bakuvaako okitegeera bantu ki abakusinze okuyamba Kenya bwogamba asooka bamita General Kalebo akandwa naho sale musale otavuganyizibwa mukunyamba mu bulamu bwa Mugema yasinzo yakulembedde mu banyambi yakyakutte n'engabo yakukolera kyekyo ng'omwebaza nnyo anti Jerusalem musala nkoledde ebintu bingi esaa kudda mu kwogera kugambye okuva 2020 ndi naye na buli kati okitegeera otoya kyegamba ekyo owokubiri bamwita Honorable Aruna Kyeyune Kasolo owokusatu bamwita Lord Mayor Elias Lukwago owokuna bamwita David Lutalo owokutaano bamwita Eddie Kenzo owomukaaga bamwita Omulongo Babirye Saala wa Star FM owomusanvu bamwita Lule Nanyini Pakalasiti owomunaana bamwita David Nanyini Kalenda owomwenda bamwita Ajaluna Mubiru ow'ekkumi bamwita Papa Mesach Ssemakula awaddako Sabu wa Natolo Mary Bata Olisha N ne bannayuganda ate abo bo kati ate mbuziza Uganda kati ate bekiggwa abwagezi bange besimanyi nti babeera wano babeera wano abula Uganda yonna ekirala asembayo nga teyakola nnyo bamwita Alima ne Kayima babeera ettake mu kibuga ky'Ekkonya banyamba nnyo
bambeererawo nnyo mpozi n'abantu abadde bansabira essaala n'omusawo wange yanzijanjabye ne mukyala wange ankuuma abantu abasinze okumbeererawo isha nyimba nga nzitadde kati nze wembeedde omulwadde ntadde ennyimba zino wammanga nasooka nentampayo chance nayimba nga ekigere kirwadde nnyo nzamu nenyimba gandi muggwe ndajalira mukama katonda nenyimba kimanye obulamu bunyuma nga ndi nawe lunendutalwakuna nenyimba kalala komanda wa lavu ani wasuza otya mnange lunenduta nenyimba mama w'abaana webale. So eno concert gyendi mukola gye bayita amadda ga Daudi Mugema sirina luyimba lwe ngamba nti olina kulonkinga luno kuba ennyimba yodde nzirina n'enkadde nzirina kati nzize nga bwoga nti ozeku bantu abawagezi bwebajje obayimbiremu bakudde engulu akuwadde alina omutwalo agukuwe byakugattira tulemu tuguleyo akapoloti. Amadda ga Mugema mukugula poloti. Amadda ga Mugema mu music industry baddemu ayimirire poloti si ekikulu jakuddamu kuyimirira mu music industry munene gyendimu otegere kyegamba jakuddamu kubeera wakabi bano bamaze emyaka ebiri tebandaba abantu balina ennyonta yange n'abatukako ntya nga nange okitegeera. So ano madda ga Daudi Mugema music industry ng'ennaku z'omwezi 3